Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kusikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Bwipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda Bwipo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so ebisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu obwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko akasengendo ez'obwaddungu abatudde ku mutendera ogw'omwenda, nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza oba obutamanya, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo oyize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikulu kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu okutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tujagambiza okusobola okubeera nga tubaleetera obubaka buno obw'omwezi ogw'omunaana 2026. Abaagalwa, obutuufu muli kuyingira omwezi guno ogw'omunaana nga muyingira oluggi olw'empologoma. Oluggi luno lujja kweggulawo bwaguuga nga ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omunaana. Abaagalwa, mu kugatta ku kino, mu kugatta ku mayengo ago, abaagalwa, wajja kubeerawo amayengo agajja okubawanirira mu makyusa ge muli okubeera nga muyitamu. Abaagalwa, amakyusa ge mumanyi obulungi nga temulina kubuusabuusa, abaagalwa mutegeere nti temubeerangako mwekka mu lulubaale. Era kibayambe okubeera nga mutegeera nti waliwo abaganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo endala abalina ebirowoozo eri lubaale wammwe oba olulubaale lwammwe, abamanyi kiki ekigenda mu maaso era abamanyi nti waliwo enkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda mu maaso eri ensi yammwe. Abaagalwa, mujja kutunuulira ebintu mu ngeri ez'enjawulo, naddala amadiini, era amayengo gano gajja kukyusa biki ebyetaagisa okubeera nga bikyusibwa mu kadde kano ak'amakyusibwa. Abaagalwa, mu ngeri eno mwetaagisa okuwanirirwa ebitonde nga ffe n'abalala okwetooloola olulubaale, kubanga zino ze nkyukakyuka ezo ze mwetaaga okusobola okubeera nga mufuna obwetengeredde n'obunywevu eri olugendo lwammwe olw'omwoyo. Abaagalwa, eri abo bonna abazuukuse era nga mumanyi kiki kye mwajja okusobola okubeera nga mussa nti ge mayengo aga waggulu, mweyongera okubeera nga mwenyweza mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, muli eyo ng'abakulembeze, abakabazi era abaleesi b'ekitangaala, muli eyo okuyamba. Mu ngeri eno nammwe mwetaaga obuyambi okuva eri abo abalala ababayamba. Amayengo gano gagenda okubeera nga gabawanirira mwenna naddala abali mu nkola ez'obusamize obwa nnamaddala obubatuddemu. Kitegera abaagalwa, Mwenna mumanyi kiki kye muli, era nga mumanyi nti muli eyo okuyamba, era nga wagenda kubeerawo obuyambi obubayamba okusobola okubeera nga mufuuza ensi yammwe okugifuula ensi egattaganya wamu ne sseŋŋendo endala mu lubaale lw'obutonzi. Muli eyo okubeera nga muyamba abalala okubeera nga bateekawo enkyukakyuka, naddala eri abo bonna be musisinkana eri sseŋŋendo yammwe. Abaagalwa, wajja kubeerawo ebiwonvu n'obukko, naye mu biro ebyo wajja kwetaagisaawo abantu abalinga mmwe okussa ekitangaala, okubeera nga muyamba abalala okumanya okusinziira ku nteekateeka yaabwe. Buli kintu kyonna kigenda era kitambula bukwakku nga bwe kirina okutambula. Abaagalwa, buli kye mukola kikkiriza amayengo gano ag'omwezi ogw'omwenda okubeera nga gatambula bulungi eri obulamu bwammwe. Naye kye mwetaaga okusinga okubeera nga mukola, munywe nnyo amazzi, naddala ag'enzizi agataliimu chemicals. Mufuneeyo akadde muveeko mu ngatto mulinnyeko ku ttaka oba muyambale lugabire. Mufuneeyo akadde mweggulirewo okubeera nga mufuna ekitangaala ekijja eri mmwe. Si ffe ffekka okuva eri emmunyeenye, naye okuva eri emmunyeenye zonna okwetoloola olulubaale lw'obutonzi. Abagaba, sseŋŋendo nnattimba kitundutundu kya muwendo nnyo ku muzannyo gw'obulamu, era nga ffenna tukimanyi. Mumanyi nti nammwe muli ba muwendo ku makyusibwa agagenda mu maaso nga mudda mu mugigi omuggya ogw'okutegeera n'okumanya gwe mweyongera okubeera nga mulinnyamu. Abaagalwa, amazima gajja kusobola okubeera nga gajja eri buli kinnoomu, mutegeere nti temubeerangako mwekka mu lulubaale. Abamu bajja kugaana, abamu bajja kulowooza nti bya bulimba, naye abasinga obungi bajja kukkiriza. Kano kadde ak'okusobola okubeera nga mukyusa muteekawo enkyukakyuka ezigenda okubeera nga zijja eri ensi yammwe. Mweyongere okubeera nga mussa ekitangaala, era mubeere okwagala okwo kwe mwajja okusobola okubeera nga muba, kibasoboseze okusobola okubeera nga muyambako bantu bannammwe okusobola okubeera nga nabo bakola ekintu kye kimu eri obulamu bwabwe. Ife akakiiko akassengendo ez'obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abange obuwangwa muwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe.